Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Ensi eya Congo ekeeredde mu nnaku olw'ensonga nti efiiriddwa omuyimbi waayo. Omuyimbi oyo ayitibwa Sarah Mwana. Omuyimbi oyo yali w'amaanyi naddala mu biseera eby'emabega. Yayimba ennyimba ezaanyumiranga abantu ne kakati ennyimba ze zinyumira nnyo abantu naddala ab'emyaka egyo. Omukyala oyo ayitibwa Sarah Mwana afudde ku makya ga leero. Yayimba ennyimba eziwererako ddala, oluyimba lw'osobola okubeera ng'onoonyaako gw'atamumanyi, kuba omukyala oyo ekyamazima abadde mukyala mukulu kuba afiiridde ku myaka 64, ekitegeeza abadde mukyala mukulu. Kati abavubuka bano abaliwo ebiseera bino ennyimba ze balina okuba nga tebazimanyi, naye ng'oyagala okumanya nti omukyala oyo abadde w'amaanyi, yali w'amaanyi, osobola okugenda ku YouTube n'ogenda ebasaakingira n'ossaamu oluyimba lw'oyo omukyala olwasinga okubeera olw'amaanyi wano mu Uganda. Baluyita Karibu Yangu. Karibu Yangu, beera ng'oluwandiikamu osaakinge oluyimba olujja kujja, beera ng'oluwuliriza. Oluyimba olwo baalwagala nnyo nnyo bannayuganda. Luyimba lulungi nnyo, lunyumira nnyo abantu, balwagala nnyo era kizibu nnyo okugenda mu bibaala naddala abo badijja bakuba ennyimba enkadde ez'emabega. Kiba kizibu nnyo obutakuba luyimba olwo, batta n'oddukuba emirundi ebiri olw'ensonga nti luyimba olwo lulungi nnyo, lwanyumira nnyo abantu. Osobola okubeera ng'olunoonyaako, osobola okubeera ng'oluwulira, ojja kumanya nti omukyala ono y'afudde, oba ojja kwebuuza nti bulijjo akyaliyo. N'olwekyo njagadde nkubulireyo oluyimba lumu ogezeeko okubeera ng'olunoonya ku YouTube oluwulire, ojja kwewuunya nti omukyala oyo yaluyimba y'afudde olunaku lwa leero, naye ng'abadde mukyala w'amaanyi. Abantu babadde bamwagala era abantu bakubye emiranga, abantu bakaabye mu nsi ye ey'e Congo. Gw'olaba oyo gwe bayita Sarah Mwana y'avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kibi nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala, naddala mmwe abaanyumirwa ennyimba ze. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako. Mubeere bulungi, mweraba.